Zulfa Namuyanja essanyu lyalina lya mwokiwa gonja olw'okuyita obulungi ebigezo. Omwana ono nga wa myaka 10 gyokka era nga yayitidde mu ddaala erisooka. Muzadde w'omwana ono agamba nti okufuna ssente ez'okumuwerera tekibadde kyangu. Omwana ono abadde asomera ku ssomero lya St. Digital Learning Center erisangibwa mu kibuga Mitiyana. Nakoze bulungi ebibuuzo, naye nakyogererawo nga tutandise. Lwaki kino kyetuseeko? Ngenda kusomerera abasawo okuggyawo ebbula ly'abasawo mu ggwanga. Kino kye tusobodde okutuukako, ssente tezibadde nnyangu ez'okuzinoonya. Maama ng'afumba emmere anoonya, nange ndi musomesa nga tugatirira ne tusobola okuweerera omwana ono. Ate b'abayizi abaakwatibwa ebintu ebigambibwa okuba ebizimu mu kiseera ky'ebigezo e Masaka nabo babadde basagambiza ng'akimezezza okw'enjala. Bano twabasanze mu ssanyu kubanga bangi ku bo bali tebasuubira nti banaasobola okukola obulungi olw'ebyo ebyabatuukako. Abaana bano ba mu ssomero lya Masaka Model Private Primary School erisangibwa ku kyalo Nakiyaga. Kinajjukirwa nti ku baana bano we baakolera ebigezo nga baali bakankana era nga kyaviirako n'abaali balondoola ebigezo okusoberwa. Kale nnali mpulira bubi nga bannange ndaba bakankana era nange nga mpulira bubi nga Mbarara bakankana ng'era sisobola nange ng'ebintu by'enkola ebimu nange sibitegeera. Nnali nsinfulutuka mu bigezo nga bwenziruka nga ba anko bankwata naye Mukama n'annyamba ne mbikola ne batusabira ne tukola. Bwe nnali nkola ebigezo nafuna obuzibu bungi nga nkankana nga mmale obudde bungi nga siwandiika. Era mu bayizi abalala abaakoze obulungi mu bitundu bino mwemuli abaaluta Primary School okuva erya Ntonde ne Katwe Matazi nga lisangibwa mu munisipaali y'e Masaka. Mbadde ssuubira mwana wange kufuna, naye Mukama mwebaza nnyo okubanga wasobosezza omwana wange okufuna obutaano. Beneyinza okusookera ddala nebaza Mukama olw'omwana wange ono kubanga mutufu, mbadde sikikkiriza. Without my teachers, parents for paying for my school fees. Nze nafunye mwenda era ndi musanyufu nnyo. Embalala abaana abali ab'oku nguudo nabo baakoze bulungi ebigezo era nga we tutuukiddeyo nga ssanyu jereere. For our children here. You are crying tears of joy because of what I've done. My family couldn't support me in schooling and pentachemistry helped me in Bano ba Parental Care Ministries and Holy Spirit Fire Church.